bannange. Sengonga! Sengo! Soko je! Ngova tumze! Bannange! Kamuleta! Eh, bannange! I'm going to go to the house. Mama na chitende. Mama na chitende. Nese minyama. Atina aliba kutenga tiba inache bakoze. Sanga wanae. Mama Brighton ya kutena yesi manjiche tukose. Ulira. Bano mba sanze. Ono mwala. Nganywegera mulenzi mwae bwe gwako bwe bati nganywegera bwe bati nganywegera nemba buza bana mwe musana mukuru bali mu lujja lwa pole bale bali nganywegera mu lujja lwa pole ono chaba gamba ono chaba gamba tubitwale pole pole tubitwale pole pole somanga na okufala bana bana kujine emyaka sirika nawe sirika kujine emyaka omwana nagamba munne ebintu tubitwale pole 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 batwala kibano pole pole olabo ono twasoma fenna mutabani wa dani wali waguru gwe twasomanga yatukulembero musanze wali nga ndudde omulaba era we mulabe ne muyita kati mama Brighton atusanze awo nga mwagambidde tubitwale pole pole mbadde mugamba kutwala kipole pole mbadde mugamba kumpa ku sente bulijjo yakuwa sente yakuweza kuleta mu kibuga nedda abadde ali mukwana ne mugamba naye wafuna sente sooka ompe ku sente nagamba tubitwale pole gono wammanyi otya kuba ogenda ku polisi myaka musanvu mu jaira senga okunsiba njogera amazima otwasomanga naye era nga nza kulembera nga yabera wakubiri kale yima bodo ni jicha akoze jalegala kukola ki nzito sibira bwere ndi utungwa pwizi wa bodo manyi nawe otwasomanga ono mwana gola ampalana bwansanga nsoza Atine musangane mwala wafe. Wanga mukula ku kichi ne kula chi? Ningana. Samu. Ninga nina chi sene musawo. Mabulo tendo yogera bocho sesi empala na. Dwala gwali ne mpana jendi. Empala na nkwala ngati. Mukuta kutwala ku kichachi. Mabulo tembera mu. Otuli yaroka ve njate kuvumba kuli takwe utalo si si mubi. Gongo tendo wali naka. Twasomanga ne muso. Ngaza kulemera nga yaba okuta kumeka. Ah, anto labo bwenzi. Kani yo. Si amuyise nakamya. Erinnya lye eri ekika. Nakamya wange ye. Nakamya wange ye. Bana bana benzi.
Kati kola boti. Ngendo lete bodo ntwaleko ejinja. Jesus! Tuwandi yogete. Jesus! Ati wandi yogete chukuse kumwata matai. Leta boda. Mwa bro redori sili ya sika inji. Mwai. Oli mwasoma na ye. Eh? Mwasoma mwena. Chogambo yomvubu kato mumanyi. Atemba kile mumanyi. Abreto nawe nori muzibu. Abano jo bakuto bakuto mbaje manyu baba bie. Oyo mwana yemvubuka mutabani wa Dan. Kwe Benywegera. Dan yone one yagende eranda. Kwe Benywegera kwe bade Benywegera. Nawo mumago gwa ruwere. Senga de tunenywegera. Maama Brighton. Nze mwala wange tasobola bikole. Eranze nchimanyo oba wairiza bana basomanga bonna. Olinga wabere woluberebere ono ya muddako ono wabere woluberebere oli ya muddako basomanga bonna ku first oyino lu nzo Maama Brighton na olusi nawo osukkawo nnyo